Kamuchibi, it's unfortunate. That's a true one of promoting Abwenzi wa Abakyaala, but the reality is. Obwenzi, taba natuwa yeti mwezo, ni mchibuchi. Abamu eba talenti ya. Abala la hobby. Ngadawa abachisoma. Kambule patu. Obwenzi, sebu nungi bwasi kubakazi na abasajja. Yes. Both sides. Yes, yes we agree. Abakazi tula vienti. Atechi. Kwa nyomu panchi. Sino kanso kenchi kutereze. Umsajja takula. Umsajja tayenda. Ayenda. Ayagala abakaza. Mkankuli. Mkankuli. Uliza. Problem ya gutu ya gala kuhu. Atenu Bible jojuliza. Elimu Solomon ya ina abakazi lusamu. Abakazi lusamu. Kati yeyo jojuliza. Ina lusamu. Omusajja tayenda. Kino tuchogero wale gulwa mchitegele. Ayagala abakazi abalala. Ekatenza kena nolopa mwami wa mwente, mwami wange ya yenda, mwami wange ya yagadde omukazi. Ato omukazi, omukazi, ya yenda, bwanga ya tekedwa kwagala omusajja omu. Kale. Ne Bible yekyogera. Kale mwami